السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسول الله الكريم اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا عملا صالحا إنك على كل شيء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين الآية baganda bange ne bakadde bange abantu mwenna abatulaba ku Muslim Channel TV tuzeemu ate okubalamusa oluvannyuma lw'akaseera akabadde akawanvuko nga tetulabika kituufu amawulire gatambula nsi yonna ne gagamba nti Sheikh yalwala nalwala naye kati nawonye mwebale nnyo obuwagizi mwebale nnyo edduwa mwebale nnyo okututeekako emitima naggwa mu kinaabiro ng'ennaku z'omwezi 11 ekiro ssaawa 10 naye kale mwebaza Allah nze omu ku bagudde mu kinaabiro ne bawona nsaba Allah anyongere obulamu bwe tutyo bwe tubadde tutambula ku Muslim Channel nga tutuusa kusomesa kwaffe n'okwejjukanya Sheikh Saleh Kigundu imaamu w'omuzikiti gw'e Nakasero ne nga mbadde mbasomesa awo gye buvuddeko ebikwatagana ne okuyunga Oluganda kubadde ensonga nkulu ddala Allah gy'atulagira bwe tugikola tuyingire jjana bwe tugigayalira tuyingire omuliro naye ate mwe muva omusomo guno gw'olwaleero bwe twagadde tubeere nga tulanga mu kuyunga Oluganda ebimu ku biviirako n'okutula Oluganda ng'omuntu agamba nti alina bye yaloose era abakika kye yaloose ng'alaba bamuloga alaba babi alaba batemu n'abaviirako ddala tagenda kudda mu Uganda tagenda kudda mu kyalo tagenda kuddayo kubeera nga abalaba n'olwekyo omusomo gwa leero ebirooto mu Busiraamu ebirooto bitegeeza ki mu Busiraamu eno Islamic perspective kubanga abalala babivunula mu Kiganda babivunula mu mbeera endala enjawulo naye ebirooto bitegeeza ki biwa ssuubi ki mu bulamu bw'omuntu biviirako okutiisa abantu oba okubawa okusuubira bw'oloota ekibi oyogera ki bw'oloota ekibi okola ki katukomewo n'omusomo ogwo baganda bange era baganda bange bakadde bange mwenna tukomyewo ku nsonga eno ensonga eno nkulu kino bwe nkugamba nti ebirooto byo bitegeeza ki naye nga mu Busiraamu tukinnyonnyola mu ngeri y'Obusiraamu kubanga bino eby'Obusiraamu tetebiriiko nti Wakayima yakwata engo si bya Wakayima ne wango bya bujulizi buli kyonna kye tugamba nti kino bwe kiti kiba kitegeeza nga kyekyo naye omuntu afubutuka eri ku lubimbi n'assa wansi enkumbi abo basanze awo n'ababulira bye baloose abantu bangi batuusiza n'abantu okulwala emitima naye babeera nga bafiira ddala olw'okumugamba nti aloose era nebyaloose bitegeeza bwe kiti ebirooto byo bitegeeza ki muganda wange mpuliriza ebirooto birina makulu ki birina migaso ki byogerwako bitya mu ddiini waliwo ebintu ebyali nga byali birooto kati ng'olwaleero weebiri ng'era Obusiraamu bwabitwala nga ensonga mu maaso waliwo abaafuna essuubi nga lya mu maaso eyo nga byayita mu kirooto ddala waliwo ebyalagirirwa nga byali bya bulabe Allah n'abiragirira omuntu ng'abiyisa mu kuloota ffe ne tuwona subhanallah ebyo byonna gyebiri baganda bange bwe mbadde nga nzigulawo nkuziguzaawo aya eri mu sura ya 8 suratu Fatihi
yo aya edire sembayo nga Allah subhanahu wa ta'ala atutegeza nti lakad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq dala Allah yamala n'atuukiriza endooto y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye yaloota nti ali wangula Makka ddala nga y'amazima era ne kituukirira nga bwe yakiraba nga bwe kyali era ne kibeera nga kyagenda mu maaso tekyali kyangu okubeera nga yazaalibwa mu Makka n'atumwa nti aleese message okuva ewa Allah subhanahu wa ta'ala n'ayiganyizibwa n'adduka n'agenda e Madina kyali kyangu okukomawo ng'ate wakitiibwa naye Allah yamuwa amawulire eyo mabegako nti kyadde akyalidde e Makka era n'alibana nadda e Makka لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين نبتوا تكمياو وكرابا الله يغير مزما Allah yakakasa endooto eya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye yalaba ng'alaba awangudde Makka azzeeyo Makka ddala n'agiraba nga y'amazima. Ekigambo ekyo si kyangu ne Allah yakimulaga olw'okutya okungi okwaliwo n'okusuubira kubanga abantu bonna bawangalira wakati wa baina al-khawfi war-raja, fear and hope. Omuntu waatira oba wabeera mu kusuubira. Bantu bawangalidde mu kusuubira ne beguba musaala gwa ku mulimu nga nda tusuubira okubongeza mu myezi 6 n'alemera ku mulimu naye oluusi essuubi ne libeera nga liyiibwa. Oba okutya mu mbeera efaanana bwetu Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaguma era ekirala kyatuuka n'ayingira Makka nga tewali kulwanagana ng'abamu bamweddeko enviiri zaabwe abalala nga bakendeezezza nga bwe kyali essula eyo esomwa era emanyika. Baganda bange ebirooto nsonga nkulu tulekerawo okubeera nga tukitwala nga ekitali kikulu. Omuntu n'akivunula n'atiisa abantu, omuntu n'akivunula n'ayonoona amakulu agabaddemu Allah subhanahu wa ta'ala gagenderera. Byo birooto byayawulwamu emiteeko emeka. Ebyo byonna byonna bwe tunaaba tukyatudde eddakiika entono sino ze tulina tujja kuba tubitegedde. Naye si muntu kubeera nga olw'okuba kalica ye egamba kino ye n'avunula bw'atyo. Nedda. Nti simwe bw'oloota nga olinnye mu bukyafu bumpitambi nti oba ogenda kulonda ssente. Omuntu yeegomba ekyo nti bw'oloota nga omuntu afudde nti aba yakkuse nnyo. Abalala ne babeera nga babireeta twagala oteekeko obujulizi. Bagenda bange ebirooto nsonga nkulu. Ekimu kubiraga nti nsonga nkulu eyo aya gye tusomye. Ekyokubala ekiraga Nabbi Yusuf alayhi salaam ayina bingi ebyamutuukako bye tugenda okubeera nga tulabamu bwe tunaaba mu maaso awo nga tunaatera okumaliriza. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayina byeroota ng'enkya balina okutaasa eddiini naye nga okutya kwali kungi. Waliwo ebyamugumya nga yabirabye mu kirooto. Tujja bikuleetera tubyogereko ate nga si byawakayima nti yakwata engo amakulu nti nga biriko obujulizi. Omuntu agume Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwe tugoberera yali buli kintu kyonna akitubuulirako ku kino ku kino n'atuwabula n'atuyigiriza okutuusa ne ku birooto era bwe yatusomesa. Era yabuuza nti hal raa ahadun minkum ru'ya, ng'abuuza ku makya ng'omukulembeze w'esswala omukulembeze w'omulembe guno yamalirizanga okusaaza n'asoma azikaari ze n'atendereza Allah n'amwenenyeza n'asaba omirimu gwe gukkirizibwe n'abuuza nti abaye mumwe waliwo alina kye yaloose atubuulire tumubuulire amakulu gaakyo. Nabbi sallallahu alaihi wasallama ne bamubuulira. Waliwo abaalootanga nabaga nti ekyo kya ddiini, waliwo abaalootanga naga nti oba oloose bwekiti kifaanana bwekiti. Era ebintu ebyo byawandiikibwa mu kitabo bulungi biri mu kitabo kya Bukhari ma al-Fath oba Fathul Bari bisharhi sahihi al-Bukhari ekya Ibn Hajar al-Asqalani yannyonnyola mu kitaabu Ta'bir ebirooto nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yabivuunula. Nange nawandiika ekitabo nga nzivuunula ebyo okubijja mu lulimi luli Olwarabu okubizza mu lulimi Oluganda naye siri muvuunuzi wa birooto gw'okubira essimu n'omugaa nti wayi naloose kino nti buli kimu nkimanyi. Ani akimanyi kyonna? Nabbi sallallahu alaihi wasallam bye yali amanyi yabibuulira abantu ng'ate Allah yabimuyigiriza. Ne Nabbi Yusufu yennyini ekiraga nti nno Allah yayigiriza yayogera. Lumu yavuunulira abantu abaali mu kkomera nti dhalikuma mimma allamani rabbi. Ebyo bye mbavuunulidde Allah bw'atyo bwe yabinjigiriza. Bwe yali anatera okuva mu nsi ebbanga lye lyasigala byaga nti yasaba edduwa nga wa allamtani min ta'wil al-ahadith. Allah ompadde kino na kino na kino naye onjigiriza n'okuvuunula ebirooto kitegeeza Allah yayigiriza. Baganda bange ebirooto nsonga nkulu.
nabbi sallallahu alaihi wasallam abyogerako katutandise okuyingira mu bye tubadde twebuuza naawe atulaba beweebuuza byonobuulira muno nomuga nti wa ensonga y'ebirooto nsonga nkulu tugitwale nga tugitwala ng'ey'eddiini si kugitwala nga ey'okutiisa oba ey'obuwangwa obw'egindi. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba mu hadithi eno nga ya Abi Hurayra. Abu Hurayra atugamba nti yawulira nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga agamba lam yabka min an-nubuwwati illa al-mubashirat, nti obunnabbi buweddeyo tekyaliyo mawulire gajja kujja nga oli akubuulira ebinaabaawo mu maaso oba ng'ofuna okumanyako kwebyo binaabaawo mu maaso, ekyo kiweddewo era abannabbi b'obulimba bali ku nsonga ndala. Illa al-mubashirat, wasigaddeyo mawulire ga ssanyu. Tewakyali nabbi mulala agenda kutumibwa, wasigaddeyo muntu kufuna mawulire ga ssanyu. Qaalu wama al-mubashirat ya Rasulallah, ne bamubuuza nti naye mawulire ag'essanyu geegaluwa ago agasigaddeyo ge tukyayinza okuba nga tufuna mu biseera bino, oba wooli oba toliwo. N'agamba nti ar-ru'ya as-saliha, y'endooto ennungi, yaraha al-mu'min aw yura lahu, omukkiriza gy'aloota gy'alaba mu kirooto oba gye bamulabira. Osobola okuloota ng'oloota ekintu gwe wennyini n'okyeroota nga kikwata ku ggwe, oba muganda wowe Masaka, muganda wabeere Botswana, muganda wowe Dubai ne Germany n'akulootera ekintu era n'akukubira esimu n'agamba nti naloose kino ng'oli kino. Nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'atyo bwe yayogera. N'olwekyo baganda bange, ekyo tutegedde nti endooto tetugizannyisanga, gaba mawulire ag'essanyu naddala endooto ennungi gye njogeddeko wano mu hadithi, gaba mawulire ga ssanyu agaba gajja okutuukako, era togajajaamya era togatwala nga nsonga nnafu. Tojjukira ti nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakkirwako essuula nnamba suratu Yusuf essuula ya 12, naye bw'ogendako ku aya eyokuna eyokutaano n'ey'omukaaga, subhanallah, tusaba tubeere nga tufunako batubikulireko ku aya essuula ey'e12 Yusuf, aya eyokutaano eyokuna n'eyokutaano n'ey'omukaaga zibeere nga waakiri tuzirabako, tulabe olupapula lwazo. Aya ezo nga bazitubikulira zitegeeza nti amawulire ag'essanyu gaba gajja kubaawo. Suratu Yusufu awo yongera obikkule olabe aya eyokuna eyokutaano n'ey'omukaaga. Allah subhanahu wa ta'ala nga atunyonyolako nagamba qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Subhanallah, nebe tubatukomya netumanya tiri endala eziddira ensonga eyo. Allah atunyumiza nagamba nti jukira Yusufu beyagamba taata we namugamba nti taata ya abati muzeeyi inni raaitu 11 kaukaba, nalabye amakulu nti naloose munyenye 11 n'enjuba n'omwezi nga byenvunnamira. Subhanallah, yaloose bw'ababulira kitaawe naye yali nabbi. Kitaawe Allah yali asobola okumutegeeza ebintu bingi, ye yakitegererawo ng'omuntu omukulu n'amanya nti kino kirooto kirina amakulu, kirina attachment y'amaanyi ku famire yaabwe ne future y'omwana ono Yusufu nga kyaloose kijja kutuukirira eyo mu maaso, abange kyatuukirira oba tekyatuukirira tujja kulaba eyo mu maaso nga kyatuukirira. Yusufu n'aloota ng'alaba munyenye 11 n'enjuba n'omwezi nga bimuvunnamira. Embeera eyo yali etya? Yusufu bw'amala okiroota n'akibulira kitaawe yamugamba nti ya bunayi la taqsusu ru'yaka ya eyokutaano la taqsusu ru'yaka ala ikhwatik, tonyumya endooto eno togibulira baganda bo, fayakidu laka kaida, bajja kukolera ensaalwa, bajja kukolera enkwe, kino kireme okutuukirira oba okituukirire naye nga okifunyemu obuzibu. Mazima shaitaani ku bantu ebeera mulabe wa lubeerera. Kitegeeza nti shaitaani esemberera nnyo ekirooto ky'olootolodde, kasita olootolola nga kirungi, shaitaani ekisemberera. Baganda bo ne bakolera ensaalwa. Lwaki gwe ogenda e Makka? Lwaki gwe osuubira okugenda mu bukulembeze bwa parliament? Bakukolera ensaalwa, so ne mu bubi shaitaani egoberera ekirooto ekyo ekiba kinyumiziddwa. Bw'oloota ekibi tujja kulaba nti tokinyumya, naye bw'okinyumya shaitaani ekisemberera ne kituukira nga bwe kiri ate ne kikulwaza oba ne kikutuusaako obuzibu. Baganda bange, Yusufu bw'amala okuloota
Allah ayatuza kitaawe era namugati wakadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wil al-ahadith. Bwatyo Allah akulonze era Allah ajja kukulondamu mu banno mu baganda bo ne bantu b'omulembe guno obeere nga akuyigiriza okuvunula ebirooto. Ebirooto nsonga nkulu. Kakati Yusufu byatambula bwe bityo ne bigenda baamala ne bamukolerera ensaalwa. Ntuno bwe mba ntunula ne tusoma ebigambo ebyo n'okubikennenula ne tulowooza ndowooza yali yanyumizza dda ne baganda be nga bakitegeddeko dda oba yamala n'abeera ng'ayawukana ku nsonga ya muzeeyi era n'akinyumya. Baganda be baakola olukwe lw'amaanyi baamusula mu kizzi yatundibwa ng'omuddu e Misiri yabonaabona nnyo naye ng'ekirooto weekiri era ku nkomerero yayamba nnyo famire. Olw'ekirooto kino Allah kye yali amugambye nti mawulire ga ssanyu enjuba n'omwezi ye taata ne maama ne baganda bo bano 11 bagenda kuwa ekitiibwa nga gw'osaanira era ogenda kununula famire. Era yanunula famire n'eddengulu. Baganda bange ensonga eyo nkulu nnyo ey'ekuloota tugitwale nga nsonga nkulu. Nze nno nawandiikamu ekitabo wayiseeyo emyaka egisoba ne mu 15 naye ekitabo ekyo kiyambye nnyo abantu ne bamanya nti ebirooto mu busiraamu bitwalibwa weebiti. Yusufu alayhi salaam bw'abanga ali awo bamutunze mu buddu e Misiri, atuuse e Misiri, omukyala w'omukulembeze amwegombye amutaddeko ekigambo ekinene nti abadde amukwata okumukozesa ebyensonyi ebyaliwo awo biwanvu bingi tetusobola kubeera nga tubimalayo mu kaseera kano akampi, naye baasalawo bamusibe kubanga obuyinza bwali bumuteeka mu kkomera, baali babuyina kugamba buga nti ayingire ekkomera. Naye Yusufu yayingira ekkomera mu bulyaz'amaanyi nga talina musango naye nga tebategedde, naye oluvannyuma baategeera nti Yusufu teyalina musango. Wadakhala maahu sijina fatayani. Allah tunyumiza mu suratu Yusufu nti yayingira ekkomera ng'alina fatayani abavubuka abalala babiri. Aya 37 36 aya 36 Allah agamba wadakhala maahu sijina fatayani. Yusufu n'agenda ayingira ekkomera wadde yaliyingira mu bulyaz'amaanyi naye yayingira n'abasajja abavubuka abalala babiri. Ebyaliyo byali bingi. Bano abavubuka baali babasibye nga kabaka kirabika yalya obutwa, bamutega obutwa mukulembeze n'abulya naye ne batamanya mangu abuliiridde mu byakulya basibe ategeka ebyokulya oba abuliiridde mu byakunywa abufunidde mu byakunywa noono bamusibe agabula ebyokunywa, bombi ne babasiba. Ne Yusufu yavunula ensonga eyo kubanga kyatuuka ekiseera ne bamulaba nga muntu byakola mu kkomera bya ddiini, muntu mukkakkamu ali ku Mukama Katonda. Naye qala ahaduhum, omu yagamba nti mazima Yusufu nkubuulire nze ndaba nga nsogola juice oba ebyokunywa ebiringa ng'omwenge oba juice akamulwa mu ntende, juice akamulwa mu mbeera ebifaanana bwe bityo, ndaba nga mbikamula era mbisaavinga omukulembeze nga bwe nali mbimusaavinga. Ekyo kye naloose. Omulala namugaa nti ate nze naloose nga nina omugaati gwe neetisse ku mutwe ng'ebinyonyi bijja birandinga ku mugaati bwe bigubojja nga bigenda. Tubuulire nabbi'na bita'wilihi. Yusufu tubuulire amakulu g'ebirooto bino gategeeza ki? Gwe mutwe gw'omusomo gwalayo ekirooto kyo kitegeeza ki? Ono yaloose ng'asogola juice agabula mukama we ate ng'ali mu kkomera, kitegeeza ki? Yusufu tubuulire. Ate ono yaloose nga ebinyonyi birya omugaati gwe yeetisse bibojja bwe bigenda, kitegeeza ki? Yusufu alayhi salaam yasooka n'abakolako omulimu gwa ddaawa, n'abagaana okusamira, n'abagaana okubeera nga basinza ekitali Katonda, n'abeera ng'abakolamu omulimu. Sitori awo mpanvu bwe yamala n'abagamba nti amma ahadukuma, omu ku mmwe ajja kubeera ng'ateebwa mu kkomera muno addeyo akola omulimu gw'okusogola ebyokunywa by'omukulu. Naye owookubiri fayusulabu agenda kuttibwa abambibwe ku musallaba, agenda kubambibwa. Enkola eyo yalingawo nga batta omuntu ne bamubamba, abambibwe bw'ati ku musalaba, ebinyonyi bijje nga birya ennyama ng'ensega bwe zijja bimulye bisombe ennyama ye byonna bimumalewo. Kyali kitegeeza nti ono ye ayaloose kino ekibi ddala yali wakuttibwa era ye yatega obutwa. Omulala yali wakuteebwa era bwe yateebwa alina bye yagasa ennyo
eggwanga lya Misiri ng'azuula Yusufu nti gyali mu kkomera yasibibwa bwereere naye amanyi okuvunula ebirooto n'avaayo navunula ekirooto kya kabaka kye yali aloose ekyayamba Misiri. Katumire ku ddusu tubeere nga tukomawo ate n'ekitundu ekirigamba biki ebyali bibaddewo mu Busiraamu nga birooto nga tugenda nabyo mu maaso n'okubiganyulwamu. Alhamdulillah. Abu Hamid al-Ghazali abeera tugamba nti ad-dunya darul mamar. Naam, Imam al-Ghazali rahimahullah gamba nti ad-dunya nyumba ya kuyita mbuyisi. Walaysat bil mustaqar. Wabula si ya kubeera mu lubeerera. Fa ahsinu fiha. Tubeere nga tugirongoosezaamu. Hatta tun'imu bil mustaqar. Tubeere nga tusobola okufuna mu nnyumba y'olubeerera Sheikh yeri wa Sheikh. Ennyumba y'olubeerera nga yejjana. We are big dealers. Tetudiringira mbuno budiiri obutono. Tudiringa na jjana. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baganda bange twebaza nnyo abali mu byuma byaffe ebya TV eno Muslim Channel, mwebale nnyo era mwebalire ddala okubeera abakugu. Omutwe gw'omusomo gugamba ekirooto kyo kitegeeza ki? Ebirooto byo bitegeeza ki? Lwaki omuntu aleeta okukulimbalimba n'akivunula n'ekikutiisa? Lwaki abantu abamu balwala emitima olw'okutya kubanga alina ekintu kizimbe wano mu kifuba oba mu mugongo naye mu kiseera kye kimu atidde agamba nti kino kyendwadde ate nendoota nga nfudde nga jjajja nga ngamba nti jangu tugende ate jjajja ngenda okudda engulu nga jjajja yafa ngende wa n'abeera nga ate bw'oloota ekibi okukola ki? Ebirooto byayawulwamu emiteeko emeka? Njagala tukole ku butundu buno busatu. Akasooka, ebirooto byayawulwamu emirundi emeka? Bw'oloota ekibi oyogera ki? Bw'oloota ekibi ekirungi oyogera ki? N'oluvannyuma tuleeteyo namaazigi ebyokulabirako ebiraga nti ddala okuloota kulungi era Allah subhanahu wa ta'ala abakuwa mawulire ga maaso era abakulabula mu mbeera ennungi oba embi. Okusooka ebirooto byawulwamu emiteeko esatu. Abamanyi bonna bakkanya nti emiteeko gibeera esatu naye nga guno ogwokusatu si birooto. Tafukiraatu nafsiya, mu muntu kulowolereza kukwerimba, omuntu n'abeerawo ng'alina kyalowooza ng'agamba nti naye nga taloose. Oluusi ng'alina kyeyatidde ennyo emisana n'alaba nga kyaloota nga birowoozo bye ebimulimba. Oba omuntu okubeera nga agamba abantu zebayita dream houses naga nti naye n'aba ng'aloota nti alisulako mu nnyumba ennene bweti eyakalina bwe ziti embeera zifaanana bwe zityo. Tafukiraatu nafsiya gwo nagwo baaguteekamu mu birooto kubanga abantu balowooza nti baba baloose naye ng'emiteeko emikulu giri ebiri: kuloota bibi, kuloota birungi. Wakati awo we wali ebyokulowolereza bayina nawmi wal yakadha, omuntu waabeera nga otulo tetunnamutwala awo wakati awo tatera kumanya otulo twantute essaawa mmeka. Bino byabadde birooto oba byabadde birowoozo nga neeralikira accident gye nalabye nkyamuukirira olw'embaga yange esembedde naye nga ayinza okukeera ku makya n'alayira nagamba wallahi embaga nagiroose ng'ebaddewo nga nesingawo ejindya nze n'abalala. Ebirungi byebyo ebiva min Allah. Arruya as-saliha min Allah. Endooto ennungi eva wa Mukama Katonda kukuwa mawulire ga ssanyu era tugenda kulaba wano mu Quran amawulire ag'essanyu ge yajjaawa nga lino erya Yusufu lye tubaddeko alayhi salaam. Ekyokubiri, al-hulm min ash-shaytan, okulogootana okuva ewa shaytan. Shaytan innama dhalikum ash-shaytan yukhawifu awliyaah. Quran etunyonyola netugamba shaytan wete bwetiisa minywanyi gyayo abantu baaye batiisatiisa n'oloota ekintu nga kitiisa naye ate nga tekitegerekeka tekitera kuggwayo ekirooto ekyo n'olwobeera nga olaba nga agwa mu muliro ate togwa, olaba nga empologoma ekugoba owogana ate odduka ate tosobola togiwona ate nayo tekulya, omuliro gwaka ova waggulu ku kizimbe ogwa. Ebyo byonna bya shayitaani okubeera nti nno yukhawifu awliyaa, egenda etiisa abantu baayo. Baganda bange ekyo kyekitundu ekiraga ebirooto byawulwamu emirundi emeka.
ekitundu ekyokubiri ebirooto bw'oloota ekirungi okola ki bw'oloota ekibi era okola ki katusooke n'ekirungi bw'oloota ekirungi ogamba alhamdulillah kubanga otegedde olwaleero nti ebirooto gyebiri mu islamic perspective tusobola okukunnyonnyola obukulu bw'ebirooto mu busiraamu n'amakulu gaabyo ebyenjawulo budde oba buli bali butumaze eyo mu maaso naye nga nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yabinnyonnyola ekyo nabbi sallallahu alaihi wasallam yagaa nti ebirungi bw'oba obikiroosa ogamba alhamdulillahi rabbil alamin kimu ekyokubiri osobola okubeera nga oli mu basaala kiro n'ozuuka n'osaala sunna kabiri okwebaza ekirooto ekirungi kyoloose oba okusaba allah kituukirire kubanga okyagala bulijjo oyagala genda makka naye oloose ogenze makka oludda engululu oti mu kusaala kukosala ekiro n'ogamba ya allah kkiriza ekirooto kyange kino kibeere kyamazima ŋŋende oba okubaako okuwangula ebifo ebyenjawulo kuyigira palamenti okulembeza obwenjawulo n'oba nga kivudde mu kirooto saba allah kibeere nga kituukirira empagi yakyo enkulu okinyumizako gw'oyagala yekka bwe bukya onyumizaako gw'oyagala yekka lwaki tonyumiza balala abatakwagala fayakiidu laka kaida tukijja ku nabbi yakubu azaala yusufu alayhi salaam bakolera enkwe ati atandise kuloota nti ng'ali mu gorofa mu nnyumba eyakalina nedda bakikolera enkwe zonna zonna shaitaani n'ekisemberera obuulirako maamawo oba ne mukyalawo oba omwana wo gw'oyagala mu mbeera efaanana oba mukwano gwo gw'oyagala baganda bange kubanga kiba kijja kutuukirira pulaani ye ennungi success yo togibuulira bantu ate ba mutima mubi abalina enge nefutwa ekyokubiri gwe muteeko gw'ebibi oba oloosa ebibi ebitiisa okola ki ebyo nno biwerako ekisooka ofujja obulusu bwa mirundi esatu si malusu agakyafuwaza ekisenge n'ekitanda wosula n'ogira obanga assa obanga awanda naye nga si malusu gasobola okubeera nga gali tangible noga nti gali awo n'obanga awanda obulusu busatu ku sayidi eya kkono ng'oloose oba weekingiriza nabbi sallallahu alaihi wasallam yakisomesa ekyokubiri kyokola ng'oloose bubi noga nti audhu billahi minash shaitani rajim olwota musota gukugoba n'ogenda okugira nga gukuyingidde mu kigere n'osamba bwoti bw'obanga mu kitanda musulamu babiri oyinza n'okusamba omuntu n'osamba nga lwaba omusota gwe gw'osamba naye ng'oli mu tulo olwosa ekibi abamu bawogganira ddala n'abali mu bisenge ebiddako era ne babawulira ogambanga ekyokubiri nti audhu billahi minash shaitani rajim ekyokusatu ng'oloose bubi weekyusa n'ova ku ludda lw'obaddeko n'obeera nga webakira ku ludda olulala nomale batera kuloota bubi nga beebase bubi naye nga nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba twebake ku ludda olwa ddyo ng'omuntu bw'aba yeebase nga bwe babeera nga bamwebasa mu kabuli ye bw'otyo bwebaka era mu kitanda kyo ndoza kikujjukize tosasula amabanja tobba atebeera mulungi eri abantu kubanga buli nnaku obanga yeebase mu kabuli yo naye weekyusa n'obeera ng'odda ku ludda olulala ekyokuna kyokola bw'obanga oloose bubi osobola okuzuukuka n'obeera nga osoma aye n'osoma edduwa eno allahumma la yaati bilhasanati illa anta wala yadfau sayiat illa anta wala hawla wala quwata illa bi n'ogamba nti ayi allah tewali aleeta birungi okujjako ggwe era tewali ajjawo bibi okujjako ggwe tewali w'amaanyi tewali asobola kukyusa kintu kyonna okujjako ggwe allah edduwa eyo bw'ogisoma allahumma la yaati bilhasanati illa anta wala yadfau sayiati illa anta wala hawla wala quwata illa bik n'ogisoma awo wonna weetangira nti byoloose ebibi ebyeddogo oleme kubeera nga bikutuukako oba okukukosa oba okukulwaza era tebituukirira ekyokutaano ekisembayo nga mpagi nkulu nnyo mu kuloota ebibi tonyumya bwe bukya nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam bwate bwatunyumiza nti bw'obukya ku makya tonyumya ebyo biwedde watidde shaitaani ekutiisiza naye tobinyumya ababinyumya baba baawukanye ku njigiriza ya nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam shaitaani ebisemberera oluusi ne bituukirira nga bwe biri abange tulekera okubeera nga tuweraliikirira olw'okuba olina ebbwa olw'okuba walwadde olw'okuba bakebedde ng'olinamu akalwadde akana n'oloota ng'ofudde n'oga nti nze mpedde ate n'ofa lwakweraliikirira n'otafa lwa kirooto kiri naye nga ovudde ku njigiriza ya nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam era abamu bawakanya ogenda okulaba nga nti natidde naloose naye nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba ati tetunyumya naye kino nino kinyumya bw'okinyumya
oluusi kibeera abange tulekerawo okukyawa baganda baffe okubeera nga okyawa mikwano gyo okukyawa abantu bonna noga nti omusajja oyo namuloota subhanallah kola bino bye tukugambye ebitaano oba ebina naye nga bitaano ekyokutaano kuno kikulu tonyumya wanda oluusi bwa mirundi esatu sayidi eno eyakkono wekyuse odde ku ludda olulala lwobadde towebakiddeeko gamba nti auzu billahi min ashaitani rajim gensomedduwe ga nti allahuma la yati bilhasanati illa anta wala yadfau sayiati illa anta wala hawla wala quwata illa bik ate ekisembayo tonyumya ebyo nga tubimaze baganda bange twagala tufunze ku musomo guno mu kiseera kino tukulageko abanga ebirooto bireeta essuubi ebirooto bino biyinza okujja nga bwe tugambe nti ebirungi biva wa allah subhanahu wataala nti biyinza okujja nga bituwa amawulire ag'emu maaso agalituzaamu essuubi eyo mu maaso ddala kyali kibaddewo oba tekibangawo ekisooka mbadde nkikugambye ekya nabbi yusufu alayhi salaamu naye kikugambe ne sikumalirayo nti yaloota munyenye 11 nga aya eyokuna eyokutaano n'eyomukaaga mu ssuula eyitibwa yusufu bwe zigamba yaloota ng'alaba enjuba n'omwezi n'emunyenye 11 bimuvunnamira okuvunnama kutya nga bimuwa ekitiibwa nga bimenyako bwebiti ku nsingo nga bw'omenya ku nsingo ng'oyingira mu kooti olw'okuwa omulamuzi ekitiibwa naye yusufu si ye yali n'omukulu naye kale yali muganza eri kitaawe naye allah yamuleetera endooto era oluvannyuma yavaamu ebyayamba famire nga bwe twakirabyeko katono nga nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam atunyumiza tekiseera kyatuuka bano ne bata allah atunyumiza mu ssuula eyo suratu yusuf kiseera kyatuuka ne batambula baganda be ne batandika okusuubula emisiri ng'ate yafuuka dda muntu mukulu wa kitiibwa ali mu bukulembeze mu bifo ebya waggulu ebyomugaso ennyo bikwata ku musaayi gw'eggwanga ogw'ensimbi naye ebyaliwo biwanvu bitamalayo ebisobola kumalayo puroguramu ya tv eno naye ku nkomerero bagamba naye gamba gwe yusufu balina bye bamuwayiriza naye gamba gwe yusufu agati nze yusufu noono mwana wattu yoono binyamin allah atuwadde ebyengera kad manna allahu alaina ebyaddirira byali bingi kubatuma bagamba nti bannange mugende mundeetera abantu bammwe mukyalo mugambe muze yajje ne baganda baffe bali abalala aho babadde bavuga boda abalala batema manda baveeyo bajje nze ndi mu kintu n'abaleeta tebatuuka mu misiri nga musajja wa kitiibwa musajja mugagga asalawo alina akantu naye yasitula taata we ne maama we n'abateeka mu mbeera ey'entebe zino ez'ebitiibwa ne batuula nababeera nti nno naye atuula mu ntebe ey'ekitiibwa nabali bonna ne bayingira nga bamenya ku nsingo zaabwe nga bamuwa ekitiibwa nga era asaanidde abajje mu kyalo abaleesa awalungi yali mu kintu kye badde tebasuubira nti gwe baakasuka bamusuulira embwa ate yaloka afuuse kirungi ekiyinza n'okutaasa famire bonna baakakasa nti yabasinga yabanunudde allah kwayisiriza n'abagamba hatha ta'wilu ru'yaya min qabl eyo yenzivunula y'endooto yange eri gye naloota edda allah agifudde y'amazima eyo engeri gye yanzija mu kkomera nemwe n'abajja mu byalo gye mubadde n'ebirala bingi n'abeera ng'asaba edduwa eyo gye nsuubira nti omuntu yenna bw'abanga akuze basajja bakulu abali wano mu ggwanga lino abali mu bibuga abali mu byalo basajja bakulu abazimbye amaka amanene bagamba nti njagala amaka ag'ekisajja ekikulu omatiranga n'osiima allah byakuwadde naddala ng'owezezza ku myaka egyo enkaaga n'okudda waggulu nga yusufu alayhi salaamu yasiima n'ayogera ebirungi allah bye yamuwa n'ayogera na kino eky'okuvunula ebirooto n'asaba edduwa emutwala maaso ga allah subhanahu wa taala yagamba rabbi kad ataitani min almulki mukama katonda wange ompadde obukulembeze wa allamtani min ta'wili alahadith onjigiriza n'okuvunula ebirooto fatira as-samawati wal ard allah gwe watonda eggulu n'ensi tawaffani muslima nsaba onzite nga ndi mukkiriza tawaffani muslima esaawa yange bwe banga etuuse onzite nga ndi musiraamu omulungi owannamaddala wa alhakni bisalihin onsisinkanyira kibinja ky'abantu abalongoofu baganda bange ekyo nkiramidde abakuzeemu nze nammwe tubeere nga tusomanga ku dduwa eyo
wavuganga taxi watundanga ngege zino eza kengere nga bawulira kengere bamanya nti engege zituuse walinga mutembeyi walinga otemandibota kati wakaddiwa oli ku kyalo kyegindi omusajja omu yali alya ekyeggulo n'abaana be naga nti bannange anze nsimye katonda nina amaka abantu benazimba nabamaka benalya nabo ebibanja bonna bafudde kati allah bwantwalira wano era nga nti antutte mangu abaana lwanga nti muzeeyi totulemesa nkoko yaffe tulya mmere yaffe ate oyogera allah kutwalira wano yali asiima katonda ebirungi bye yali amukoledde era yali asaala eswala ya layiri ekiro bwe yagimala n'agwawo n'afa yali asiibula ng'asiimye yusufu naye yakikozesa baganda bange mukikozesenga ebirala byebiruwa ebiraga nti okuloota kukulu era okuloota kwa musiraamu era tusobola okubeera nga tukitwala nga nsonga nkulu ddala obumanyi nti okwaziina nako kwali kuloota nga nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam baatuuka ekiseera nga wateeka okubaawo engeri awareness enaaleeta abantu okusaala bakubenga ngoma bafuuwenga firimbi bakube bide kubanga waliwo amadiini nga gakuba bide waliwo amadiini nga gakuba ngoma n'ogamba nti tutegedde ku lusozi gundi waliyo okusinza naye tukole ki allah n'aweereza amawulire aga gessanyu ebigambo bino byennyini byowulira nga twaziina ne bijja ng'oli abiroose n'oli n'abireeta basahaba nga basatu ne babiroota ne bakeera bajje bwe yabuuza nti waliwo alina kyeyaloose nga bw'abuuza bulijjo ono n'abyogera n'oli n'abyogera paka we yaga nti gwe wadde naawe wabiroose biyigirize gundi yalina eddoboozi eddungi akoowoole n'olwaleero tukoowoola twala ensonga eno nga nkulu lwaki oggwamu amaanyi n'ogamba nti omusawo w'ekinnansi kuba abasawo b'ekinnansi eyo mu mawanga ag'enjawulo ne mu bibuga eby'enjawulo akusaba naga nti kankebere mu ngalo emikisa gyo gigenze emikisa gyo gyonna gyafuumuuka okimanyi n'omugamba nti okitegedde otya n'ogamba nti omanyi nti byoloota ennaku zino obyerabira ayitira mu psychology n'abeera ng'akujegawaza waliwo aloota n'ateerabira nange naawe oluusi twerabira ebyo bye tuloota naye ayitiramu n'agamba ebirooto byo bwebiti bwebiti abamu bawandiika mu mawulire ag'amawanga ag'enjawulo naga nti ebirooto n'awandiika nina newe nayise mu kampala juice nensangawo ng'omuntu awandiise n'akuba akapande ku muti katonotono n'ateekako n'essimu nti okusomesa ebirooto n'ateekako essimu subhanallah tubisome nga tubisoma mu islamic perspective mu ntegeera ey'eddiini nga eddiini bwebitwala baganda bange waliyo ekye katwogere ku kya yusufu kyokka okusooka kubanga waliyo ebirala yusufu oyo alayhi salaamu bamala okuvuunulira abo oli ne bamutta omusango gugenda okusalwa ngera gusingaye alabika ye yatega obutwa ne bamutta omulala ne bamutta kati ono gwe baata yusufu alayhi salaamu amugamba nti naye onjogerangako bw'oba muli eyo ali mukama wo yogeranga noga nti waliyo omuntu mu kkomera naye bamusibira bwerere bamuyita yusufu waddakara baada umma kwegamba allah atugamba nti omusajja ono yajjukira oluvannyuma lw'ekiseera yani baada mudda yajjukira oluvannyuma lw'ekiseera ekinene nga kiyiseewo nga ne kabaka amaze okubeera ng'aloota ono yamugamba nti idhkuruni inda rabbi njogerangako ewa mukamawo naye fa ansaahu dhikra rabbihi walabisa fi sijini bidha sinin yusufu n'abeera mu kkomera ebbanga ddene naye kabaka lumu aloota ow'emisiri ng'aloota alaba ensolo 7 enkovu ensolo enkovu muzimanyi oba nte oba mpologoma nga nkovu oba embeera yonna zino zaali nte ng'ente nkovu zonna ziweddeko ziri ku magumba naye ng'ate zigenze zirukola obulumbaganyi zirya ensolo ziri endala ente enjimu waliwo ente enjimu 7 ente endala ezitali njimu nazo 7 zirya zizimalewo zizirya subhanallah nga waliwo n'ebirimba 7 ebirala bikalu ebirala bibisi ebirala bifa ebikalu ebyakiragala biba bibisi n'ebirala nga bikalu kabaka wa kirooto ne kiddingana era abeeraga agamba bano abamuli okumpi bano abayambi be abawujja obunyama abo ababeera okumpi n'omukulembeze nti bamubuulire nga tebamanyi adgaathun ahlam bino ologota na bulogotanyi walogotanye tekirina makulu naye kyalina amakulu eri eggwanga naye omusajja amawulire gamutuukako oluvannyuma ono yali yateebwa okuva mu kkomera naga nti
waddakara bada umma najjukira oluvannyuma lw'ekiseera kinene aga nti mukomera waliyo omusajja yatuvunulira ebirooto naye mbadde namwerabira saayogera ku nsonga ye naga nti bannange nze ngenda babuulira amakulu g'ebirooto ebyo mumpeemu akadde n'atambula n'agenda paka kukomera ng'afunye n'olukusa n'agamba yusufu nti ekirooto bwe kiti ne bwe kiti kitegeeza ki n'amutegeeza amakulu gaakyo n'akitwala n'akitegeeza kabaka kitegeeza nti yusufu baamuyita navunula ekirooto nekiyamba eggwanga yakivunula atya makulu gaakyo gaali gatya gwe mutwe gw'omusomo gubadde nti ekirooto kyo kitegeeza ki ebirooto byo bitegeeza ki mweno Imam Awa twagadde tukutegeeze tikirina amakulu bw'oba togamanyi teweekalubiriza bw'olaba ng'ekibi kola biri bye twagambye by'okola ng'oloose ekibi bw'olaba ng'ekirungi kola biri bye twagambye by'okola ng'olabye ekirooto ekirungi yabagamba nti mujja kulima enkuba egenda kutonnya nga nnyingi okumala emyaka 7 mulime nnyo mu ggwanga wonna musimbe kasooli musimbe emmere ey'empeke naddala eterekebwa ebbanga eddene ejja kugimuka ejja kubala nnyo okumala emyaka 7 ne bwe munaaba mumaze okubeera nga mukungula bye mukungula mubireke fiiso mbulehi mu butonde bwabyo kasooli temujja ku kikongoliro obadde omanyi gwe omulimisa ow'egindi mu kikongoliro omwo Allah yateekamu eddagala ly'obutonde erikuuma empeke eno nga teyeetaga ddagala lino ddala naye kasita tugenda ne tuga nti twasoma nnyo ne tugijjako kasooli ne tumujja ku kikongoliro ne tumuteeka mu sitowa obuwuka butandika okumulya yeetaaga ddagala ddala naye yabagamba Yusufu nti ekirooto kitegeeza mubireke kasooli asigale ku bikongoliro n'ebinyeebwa bisigale mu kikuta kyabyo mulimu eddagala erikuuma ekinyeebwa ekyo n'ebijanjalo bwe bityo n'ebirala naga nti wajja kuyita emyaka 7 enjala kakutiya ejje egenda kumala emyaka 7 mujjeyo emmere eno gye mulina mu kyagi gye mugenda okulya embeere waliwo nno muganda mwannyinaffe Hadija aloose aga nti aloota nnyo ng'alya kasooli aweereza wano mulabe ku mukutu ye talinze nako Hadija oloose ng'olaba olya kasooli ate aba agenda okumulya ate n'asisimuka embeera eyo gyeri abalala babeera ku mikolo abalala babeera ku nnyonyi baba bagenda okutuuka kwe bati ku serving center ne bamuyita nga nekye bamuyise nga Hadija awulira nga bamuyitidde mu kirooto kumbe babayita ddala mu reality bamugamba kusaala obudde bukedde bannange ebyo tuli byongerako ku mulundi guli naye Yusufu bw'atyo bwe yayamba eggwanga ne ligenda mu maaso ne libeera nga liwona enjala kakutiya lwa kirooto ani yaweereza amawulire ag'essanyu Mukama Katonda eyatutonda n'atuteekawo bannange waliwo ensonga ennene ebeerawo ng'owaliwo olutabaalo bwe luba lujja emitima gitya olaba kati naffe tuli mu ggwanga lino tuli mu kutya okulonda kugenda kutya kunaggwa kutya ensi kuba eritonnya musana gulyaka waliwo obulumbaganyi waliwo obunyoolagano waliwo subhanallah omuntu obwongo bwe bubako bwe bukoma naye neeraliikirira naye Allah subhanahu wa ta'ala ye yennyini ayina amawulire ge yaweereza Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga waliwo olutabaalo lw'e Badiri olwali lugenda mu maaso nga lunaabaawo ng'enkya n'amuloosa n'amuweereza amawulire ag'essanyu n'amuweereza amawulire naye gali complicated bw'ogatunuulira olaba nga gatategereka kankukonereko awo we tulitandikira nga Allah atugamba mu suratul Anfal yo ya 8 tujja kusaba muganda waffe atubikkulireko ku sura ey'omunaana sura ey'omunaana eyo gye bayita suratul Anfal naye aya ya 3 ne ya 4 aya ya 3 Allah agati idh yurikahumullahu fi manamika qalila jukira gwe Muhammad Allah bwe yakulaga abalabe bo nti wabalaba mu kirooto qalila ng'olaba ng'omuwendo gwabwe omutono walaw arakahum kathira singa yabakulaga mu kirooto nga balinga abangi lafashiltum mwanditidde era ne mulwaira ng'olutabaalo terujja kubaawo nkusuniddeko wetunaatandikira ku mulundi guli omulala saba Allah ow'ekisa atusaasire atuwe ebirooto ebirungi ate bituukirire tubeere nga tusanyuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi
الحمد لله قال الله تعالى ولقد كرمنا بني آدم الآية. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala tegeeza nti yabeera ng'asitula abaana Adamu. Naam, Allah agamba nti omwana Adamu yamuwa ekitiibwa Sheikh. Naam. Naye aya eno erijja eno ku baana Adamu bonna. Allah teyawula musiraamu, Si musiraamu, mugagga, si mugagga. Allah teyawula nti oli wa kala ki oba ono wa kala eno. Allah subhanahu wa ta'ala ekitiibwa buli mwana Adamu akikola ki? yakimuwa. Lwaki olwalira abantu bayisamba nnaabwe ekitiibwa olw'okuba nze ndi mweru gw'oli muddugavu? Olw'okuba ndi musiraamu oli si musiraamu, Bayitiibwa obusi bwe busiraamu. tubeere nga tweyisa bulungi. Obwo nno kyekitiibwa Allah kye yawa abaana Adamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.